Mwatu esawa zino mba nyingidewo okubanga nkuwa updates ezigenda maso mugwanga lyatu eriya Uganda na inga sine yongerayo soko nyigire kuka notification button yako ompene ku like kweno video tusobola okubanga tweyongerayo maulire gafe agennaku esawa zino aga kagwa kumeza za fe eranga obutakuluisa gwe ali ku PROJOURN media olunaku olwalero mwatu polisi ekakasiza ng'abantu abali mu makumi abiri bwe bafiiriddewo mu kabenje ka bbaasi akagudde mu musiri gw'amajaani wali mu kifo ekimanyiddwa nga Ssebitoli e Fort Portal enkya ey'olunaku olwaleero. Omwogezi wa poliisi y'ebidduka Faridah Nampiima agambye nti 13 abantu bakulu ate nga abaana bali 7 abasobodde okubanga bafiirawo. Muganda wange abantu bafudde abafiiriddewo wali asaidiza wali mu kifo ekimanyiddwa nga Ssebitoli ng'ogenda Fort era mu mbeera eyo kubano 11 babadde basajja ate nga 9 babadde bakazi era nga emirambo gyabwe gitwaliddwa mu Buhinga Hospital okugikolako alipoota obulira n'abalambuzi ab'enjawulo abadde bagenda mu kifo ekyo batiridde ddala entiisa Egudde naddala kwedyo ekubo mwatu base badde eya Link kiri ekintu kizibu nnyo kya kunnyonnyola naye abantu bafudde era woba olina omuntu wo abadde agenda kusaidiza eyo gezaako kubanga omucheekingako kubanga kibadde kirwawo okubeerawo basi okufiiramu naddala abantu abayitirivu bwe batyo olw'ensonga nti basi zitika abantu nkaaga nga mu bana abantu bayitirivu naye ng'ate accident wezitera bawo abantu batono nnyo abatera okufa naye mwatu ekyaleero ate kitisiza nnyo abantu olw'ensonga nti abantu 12 bafiiriddewo ng'era 13 bantu bakulu era ng'omusanvu babadde baana. Era mu mbeera eyo basi namba ne badde UBA003S yesobodde okubanga yagudde mu majaani awo mu ekyo ekifo ng'ogenda saidi zeri Fort era nga ennaku n'ebiwoobe bibuutikidde abantu era bagezaako okuyamba mwatu nabo batuuse ne kibasukkako nga balaba abantu bafa era mu mbeera eyo tugamba nti abantu bano Mukama emyoyo gyabwe agiwummuze mirembe naye ngate woba obadde oyina ku muntu agenda saidi zeyo mwatugezaako okubanga ate omukubira ku kasimu ate era n'akabinja akalala adekabusa kagudde saidi za wali enasenyi doko eranga ekifo kino kiri buddaka ng'ogenda embale oba ekubo erimanyiddwa nga tirinyi highway eranga kigambibwa kuba nti era bangi balumiziddwa mubaddemu taxi 2 emotoka eya Toyota Raum ne boda boda bitomereganye bwenyi eranga abantu abamu basobodde okubanga abasinga balumiziddwa naye nga bambi bo tewabaddewo nnyo muntu afudde naye nga embeera gye balimu baddusiddwa mu ddwaliro okusobola okubanga bajjanjabibwa naye ng'ate ekigudde saidi za wali ku Fort mwatu kikaabya amaziga era noonya ku muntu wo atambulidde ku luguudo olw'e Fort olunaku olwaliro omubuzeeko ali biki atuuse bulungi oba naye ekintu kyakutte dda mwatu embeera mbi nnyo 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 maziga meereere naye nga ffe tugamba ku PROJOURN media tugenda kuba tukuwa updates ez'enjawulo weekuumire ku mukutu likinga commentinga era osubscribinge.